Ebiseera ebisinga obungi tutera nnyo okugamba nti giba mirimu gya muntu gye gimuwangaaliza mu kifo awo waaba agenze. Tukwaniriza ddoboozi ly'omusuubuzi, olutimbe lwa Mirembe, Salamu TV. Nze musajja wa Kabaka Haji Kasujja Ibrahim Ali. Nsaasira abafiiriddwa mwenna, kitalo nnyo kubanga mufiiriddwa. Abalwadde ate abali ku bitanda namwe tubasaasidde nnyo nnyo nnyini ddala. Kitalo nnyo banaffe Bannakawempe North, olw'omubaka waffe Segirinya Muhammad, eddoboozi ly'ekyebando. Kitalo nnyo, avudde mu bulamu bw'ensi eno. Ensi bwetyo, obulamu bwe butyo, bwetyo bwe twazaalibwa. So ndowooza tubadde tulina okuba nga twegoberera mu bulamu. Gundi ali atya? Tulina kweyagaliza gundi mulungi, ali bulungi oba biganye. So far bwetyo bwe tuli. Njagala nnyo okubaaniriza ku ddoboozi ly'omusuubuzi olunaku olwaleero. N'ekirala, ensonga ziringa embiri, ssatu, nnya zetugenda okwogerako. Tuli mu 2025, ddoboozi ly'omusuubuzi lirino lizze. Olwaleero ensonga zetugenda okwogerako: ekibuga Kampala kyafunye omukulembeze omujja n'omumyuka we. Abantu bano bonna, Kampala ze akulirwa abantu ab'enjawulo. Okuva lwe yafuulibwa authority, yaweebwa Jennifer Musisi Ssemakula, bw'atyo yavaawo. Waliwo Luyimbaza n'akwatamu katono, yakwatamu awo nga acting awo. Kisaka maama najja n'amusikira oba n'atwala yeyo executive director owokubiri, yali mukyala. Executive director ono mirimu abadde agitambuza emabegako awo, newajja wagwawo byewaguddewo. Ava Busoga, eyo gyazaalibwa. Bawaddemu kolusa nga acting ennaku 90 zaweddeko, era bwe batyo ne baba nga bamusikiza oba bataddewo omukyala awezezza omuwendo ogwokusatu. Ono nno nga ye Sharifa. Sharifa, erinnya ligenze. Sharifa, Sharifa azaalibwa Busoga. Bw'aba ava Busoga, kitegeeza nti maama ono balina akakwate, abaddewo nga Kisaka, bajja kukwataganamu. Osanga n'amu advisinga, namugaa nti kwata wano na wano, wano tokwatawo. N'omumyuka we era naye afuutuka eyo. Oli ku Salamu TV, otimbola emirembe, ddoboozi ly'omusuubuzi. Kampala ku luno tumusuubiremu ki? Abasuubuzi nabalabye nga bagamba nti ensonga bbiri z'abasooka: kasasiro abali bubi, ate ku layisinsi ya KCCA kubaako okubanga abantu bano banaaweebwa nga services yeriwa. Ate n'abalala bagamba nti enguzi nayo nsufu. Omukyalo olwalayidde bw'ati n'agamba nti enguzi ngenda girwanyisa, era abagirya mwegendereze, kasasiro agenda. Nina ssentebe wa Baza Market, omukulu Mustapha Lubega Richard mwali. Tugenda kuwayamu tulabe embeera. Ekibuga kirina omukulembeze omujja. Ddoboozi lya musuubuzi, kwaniriza ssentebe. Nange bwe ntyo, ssebo omwami Ali Boxer, nsooka okukukulisaayo gy'obadde. Emakka. Emakka. Amiina, ssebo. Edda n'akayimba ke nawulira nga kagaa nti bw'ogenda e Makka ne Madiina n'ebirala ebiddirira awo, nga kannyumira. Kituufu. So nga nange neegomba okugenda e Makka ne Madiina. Era njagala kukusuubizaayo ekintu kimu, nti one day, one time, Tuligenda. njagala kujjuza Inshallah. emisoso gyaffe egy'obusiraamu. Inshallah. Nga otulumba. Then ndyoke ennumbe. Kituufu nnyo. Era njagala nnyo okusaasira enju y'omwami omugenzi Seggirinya, kati omugenzi, n'okusaasira maama we nnyo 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 ddala. Mami, kitalo nnyo, kitalo ddala. Naffe Bannakawempe. Nammwe Bannakawempe. Tulabye. Olwa muganda waffe oyo. Tekitegeeza nti bwe tuba tuzannya omupiira mu kisaawe, nga ndi wa side eno, oli wa side eri, n'ofuna obuvune, neme kusaasira, lwakuba nti abantu abasinga balina endowooza ey'ekyana ekito. Nti ono wawa side eno, gavumenti tawuliriza. Nti oli bw'afa ng'ono weeno tobasaasira. President Museveni si bw'akola. Era ndi mukakafu nnyo nti President Museveni ateekwa okusaasira ennyumba eyo, ateekwa okubaweerezaayo ebintu ebibayambako mu kuziika. Talina mutima ogwo. Ekirala, njagala nnyo okwebaza Bannakampala n'okubasanyukirako olw'okufuna ED omupya ne executive we, deputy, okulaba nti tufunye maama agenda okutuyambako okutubudaabuda ng'abaana bamufuna mpola, abaana abatalina mwasiriza, abatalina bwe tuli. So tusuubira nti tujja kutambula bulungi ne maama waffe oyo ne deputy we, okulaba nti ekibuga tukikwasiza wamu, kibeere kiyonjo, kibeere kya mulembe, tukyenyumirizeemu. Amiina. Obale nnyo, bali ddala. Bw'atyo ayaniriza abakulu abo. Ekisookera ddala, abakulembeze abajja mu kibuga, Lord Mayor abatema obukule n'abagamba, eno nno gyoze, eno yagambye gyazze waliyo obukundikundi, waliyo tebakola, bali awo bubeezi bwe batyo. Ku luno tusuubirewoko enkolagano ey'enjawulo eri Minsa Kabanda nga minisita wa Kampala, Lord Mayor ne Najati ani Sharifa, Tubasuubira abantu bano okukolera Bannakampala okutwaliza awamu. Ekisookera ddala, nze kyenyinza okukkiririzaamu, nyinza okukkiririza mu mukyalo oyo azze, executive director ne deputy we, nti bajja kukolera Bannakampala. Abantu bameka? Babiri. Ng'otaddeko n'omukyala ali mu public health, Dr. Sarah Zalwango. Lwango, yes. Abo abantu abasatu bajja kukolera ekitongole. Era nze kyenyinza obbagamba nti baba bakolera ekitongole, bakolenga bo ng'abantu. Tebakkiriza bantu balagira bakozesa ebyo bye batalina kukola, kubanga waliyo oli okujja okukulagira nti kola kino, kola kiri, naye ng'olaba kikontana n'amateeka. Wabula nzikiririza mu muntu okuweebwa amagezi. Baminisita bayinza okuadvisingamu abantu abo. Minisita bw'aba akuadvisinze, it's okay, naye takulagira kola ebyo ebigenda okukontana n'emirimu gyo egy'ekibuga Kampala. Obuzibu bwe twafuna nti baminisita bakozesa nnyo bano abantu be balaba nti bawansi, naye ate ne beerabira bano abantu bano bali technical, kubanga omuntu ali technical akola ebintu nga amaze kubyekkaanya. Asooka kwetegereza. Akola ekintu ng'ali technical, si kumala gakola. Kati baminisita b'e Kampala bo baagala balagire okole. Order, kola kino. Bw'otakola nga batandika okukulwana. Ekyo mukyegendereze, mukimanye nti bagenda balwana. Eh? Bagenda balwana, kubanga ne munnammwe avuddewo bamulwanye emisana n'ekiro. Lwaki? Kugaana gendera ku order. Ku biragiro byabwe. Minisita yalina okulagira ebifa mu Kampala oba ow'ekikugu ono yalina okutwala ensonga ezo? Ow'ekikugu yalina okutwala ensonga ezo. Minisita abeera nga kalabaalaba nti wano nga nga tewateredde, tutereezeemu, wano nga tewagize wati, tukole bwe tuti, wano nga tewagize bwe tuti, lwaki tetukola bwe tuti? Ne batuula ne bateesa. Naye ate bano tebateesa, balagira bulagizi nti kikolebwe. Ffe tukugambye wali ku paaka waawo gundi. Eh, tukugambye akatale k'egindi kaggula ekiro. Kaggula ekiro. Kwasa kitatta. Tugenda okulaba nga bakutta akatale ak'obuvunaanyizibwa, bakakwasizza munnabyabufuzi. Munnabyabufuzi. Kitatta. Tosobola kuddira munnabyabufuzi nti chairman wa NRM. Oh my God. Chairman wa NRM mu Lubaga, gwe minisita oveeyo mukwasa akatale ekiro. Ekiro. Kubangako emisana. Nga weerabidde nti KCC, bwe kaba akatale kali mu KCC, waliwo executive director, waliwo abagenda, waliwo abavunaanyizibwa ku byobutale obwo, aba physical planning bonna. Si gwe minisita kuva eri kwessa wansi ku level gy'otaliiko. Kati obuzibu bwe tuyina, bano baagala mu ffumbiro gyali, eno mu gundi gyali, Bwatiro gyali. Eno mu lusuku gyali. Gye tuliira ku Kati lujjuliro. Omwami obeera otya nga gwe buli kimu goya akanyanya, akatungulu, obunzaali, obuto, obuki? Kati omukazi anaakola ki? Abaana gwoyagala obalere, kino gwoyagala okikole, buli kimu. Kwegamba obuzibu bwe twafuna mu Kampala kwe kubeera nti twaddira omuntu gwe twandiyise ng'omusawo. Omusawo omuleese, omugambye, aa, kati gwe nnyabo kyogenda okukola ng'omusawo, ogenda kubeera awo ng'otunda menvu. Omusawo. Omusawo yandibadde ajjanjaba abantu. Ogenda kutunda ki? Menvu. Singa wamuteeka mu layini ye entuufu ey'obusawo, noono omulimi n'omukwasa ebyokutunda amenvu ge, waliwo enjawulo. Bwoddira omulimi n'omuteeka muki? Mu busawo, olwo oba ogenda kwonoona. Omusawo omutadde mu byobulimi era oyonoonye. Buli omu kyeyasomerera kyaba akola. So bakole emirimu obulungi. Okusinziira mu bye baasoma ne mu layini mwe batambulira, si kumala gajja n'otomera kino n'otomera kiri n'otomera kiri. Kyova olaba boonoonye nnyo. Gw'oli mu butale? Nze ndi mu butale. Obukulembeze bw'ekibuga bukoledde ki obutale okuddamu okuwa bannakampala sente? Tewali, tewali. Kiki? Ekisookera ddala, nze ekyenjagala okubuulira nti twafuna obuzibu nti Ali Bokisa ne Lubega bawamu, bonna Baganda. Bebo. Babeera Abaganda. Omuyeddiranga byomungeye. Omungeye. Kati obuzibu bwe tufuna, ono owengabi atunuulira bubi Ali Bokisa, lwaki asemberedde ku lujjuliro? Nakyomu ekiri. So nga olujjiriro luno twandibadde tulyanga abooluganda nga tuliira wamu. N'osika banno baveeyo muliire wamu. Bonna tuliire wamu. Naye obuzibu bwe tuyina nti Lubega tayagala Ali Bokisa asembere wano, muganda munne, mugezi munne. Lwaki? Ajja musinza amagezi, atandike emmere yonna ebifi okubirya. So abasajja bali bano ab'egindi balina communication ey'enjawulo nti bw'alaba emmere wano, iwe tulya murebaiza, tuli iwe tulyagenda, iwe nankoogo, bonna ne batuula ku lujjuliro ne balya, ate ne bakkuta, ate ne bavaawo nga basanyufu. Genda okulaba mutisse ku loola amuleese. Amuleese ekitali ku ffe. Kati ekibuga Kampala lwe lujjuliro. Lubega bwe yasembera ku kibuga Kampala, bamusenza luti. Tebaagala akole, tebaagala alye. Bagamba Lubega lwaki yalya omwana wa maama ng'ali eri? Kwegamba obuzibu bwe tuyina, tuyina obutaagaliza. Kubanga Kampala bw'omutunuulira, baminisita aba babiri bava wamu. Kati tugambe n'omuloodi naye avaawa wamu. Lwaki balema okuwa obuweereza nga bava wamu? Kyekyo olujjuliro, buli omu yeeyagaliza. Lujjuliro, buli omu yeeyagaliza, kubanga bo bensatula abo balwanagana, n'abasatu abo bennyini balwanagana, kubanga kati bano ababiri katugambe bandeemu, naye beekuba. Ababiri ab'endeemu beekuba. Beekuba. Noono owa neighbour gwe baleeta, mulirwanwa waabwe owa neighbour gwe bandigambye nti tubeerere wano, naye beekuba. Okitegere kyembadde nkutegeeza? Yes. Meeya neighbour, muliraanwa. Kituufu. Kati omuliraanwa oyo bwe muba muli ku mawanga, olina omumusembeza. Mubeere wamu. Mubeere wamu ng'abendeemu. Mwe ababiri muli bandeemu, n'oli musembeze, mutambulire wamu, musobole okulaba nti area we muli ku mawanga we babawadde mukole bulungi. Ekitongole kya Kampala Capital City Authority kigaba layisinsi mu kibuga ab'amaduuka bonna n'ebirala. Kuliko akagambo nti tuli bayooleranga kasasiro ku layisinsi. Waliwo omukyala yagivuunudde jjo n'agisoma mu mugongo nga bazze omubanja ssente z'ebisaaniiko, n'abagamba, ndi musuubuzi naye sitegeera nze KCCA enzikiriza kubeera mu kibuga, ndi mugwira, empaaki service ki? Kyamaani oli mu butale. KCCA ng'ekitongole kikoledde ki abasuubuzi bo okubagattako? Kibagasseeko ki? Kuba tujja kucakyanja, tufunye ED omupya, tufunye ne deputy we, tukoze ki omusuubuzi ono wa wansi? Anti kati kyenjagala okugamba ti KCC teyina kyekoledde Munnakampala, wabula omunyunyuuta. Omukyala eyali avuddeyo okulaba nti ayamba Bannakampala yali Dorothy Kisaka ng'omuntu kuyamba bano abaana bafune emirimu, biki biki. Abeera ku nguudo. Nga ED yateekawo ekintu ekyo, naye abakulembeze abamusingako waggulu ne bakikuba, ne batandika okubikuba ebintu ebyo bikoleddwa. Kati KCC ng'ekitongole, singa muntu, teyina kyekoledde Bannakampala okugjako okubabba. Abamaduuka bababba nti wano ku kigi simanyi toteeka bintu, wano simanyi ku kigi, ku kigi Ogenda kyo okulaba. toteekako bintu. Oŋŋamba otya nti mu luggya olwange, nga nze nannyini nnyumba, mu luggya lwange toyagala nyanikemu emmwanyi zange? Nemba n'edduuka munda ku luggi, ate ebintu nojja n'obinonako. N'obinonako, toyagala Olwo mbiteekeko. Nabyo biwera license yaabyo. Kyenkugambye nti KCC kyekoledde Munnakampala ekyamakulu kwe kumubba, kwe kumubba. Kubanga kati gwe sooka ombuulire nti ki kyolabawo nti kyebatukoledde, kubanga mu butale tebalina kye batuyambye. Temulinaayo kantu konna ke mulagawo? Teriiyo. Kasasiro tumweyolera, toilets tuzesasulira, amasanyalaze tugesasulira, amazzi tugesasulira, buli kimu tukyesasulira, security tuzesasulira, kamera twazeteeramu. Nze njagala mbuwulire ki kye batukoledde ffe ng'ab'obutale, kubanga otunuulira akatale ng'akaffe Akabaza. Akabaza eri mu Ggwanda. Mu Ggwanda. Obuzibu obuliwo nti n'okukazimba ffe tukezimbidde. KCCA teyinaako kantu. Tekwatangako yadde omusumaali bwe guti, kakube yinki emu nti egutuwadde. Naye nga yeteekeddwa obuzimba obwo Naye nga obutale. Yeteekeddwa obuzimba, yandibadde etuwa support. Wabula ekirungi kye bakoze kwe kutulwana. Babalwana batya? Nti akatale President Museveni ke yateekawo ekazi 10 n'agamba muteekawo abasuubuzi, ate bo balwanyisa President Museveni nti tetujja kukkiriza bantu bagendeyo. Abantu ne babalemesa okugenda mu katale ka gavumenti, ne bakyafuwaza ekibuga. Otuuka mu kibuga kiri n'olowooza oba oli mu Katanga oba oli mu ki. Katanga. Nze mbabuulira, ekibuga Kampala ogenda n'okitunuulira, katugaye naffe abataasoma, abatatambudde ensi, otunuulira Kampala bwoti n'ogaa naye oba kino oba tuli mu kiki kino? Tuuka e Uganda. Oba tuli mu mugotteko guki guno? N'otunuulira ekibuga Kampala wakati nga tekifaananika. Capital city. Capital city, naye nosanga ng'abantu beewala abantu bamuzeeyi, bantu bamuzeeyi, abantu abaplantingiddwa ku makubo si bamuzeeyi, oli takulimbanga. Bamuzeeyi. Ah, ah. Ate oba bo be bagamba? Nedda, abantu babalimba. Nze mbadde ku street, nkubuulidde, natandika obutembeeyi mu 1993. 93 otandika obutembeeyi? Obutembeeyi nga ndi mu P2. P2. Kati nze nkubuulira ekiri ku street, nze teri muntu ansinza street. Ntegeera buli kanyomero, ntegeera buli bubadi, ntegeera buli bubadi, kuba nze ndudde nga nnonda. Natandika okulonda nga sinnaweza na myaka egironda. Mwabbadde akalulu, mwami. Kakati Lubega. Abasajja b'opposition bano bagezi nnyo. Batya? Bw'obeera tobategeera, tosobola bategeera. Bw'olowooza lwaki omusajja wa opposition awangula akalulu mu Kampala? Kyeneebuuza, lwaki? Bwewa NRM ali mu gavumenti ne kakukuba. Omutima gw'eggwanga, ekibuga. Waba owa NRM wandiwadde ndi w'amaanyi nnyo, nsobola okubba. Tosobola, musajja wa opposition. Lwaki? Naye ate nze nkimanyi, manye engeri gye babikolamu. Obimanyi? Lwaki toyambako abalala? Anti kyekyo kyova olaba nze oli bwajja nga mutuufu nga mwagala, nsobola omuyanga. Bwe nakugaa nti nja kuyamba mwami Njuki Kyambadde. Mwami Njuki Kyambadde ayagala obwa MP Central. Kampala Central, nja muyamba mulage. Toyambye ku minisita? Ah, ah, nyamba oli owa NRM. Ate ono waaki? Simanyi, ate nkulimbe? So abasuubuzi mu kibuga Kampala basuubire ki mu kitongole, basuubire ki mu lukiiko olwazze olupya, mu ddakiika emu? Ah, kyensuubira nti nga bwe nagaye nti omukyalo ono agenda kukola, kyensuubira Osuubira? nti omukyalo ono, nti Nti? omukyalo ono agenda kukola, olw'ensonga ayina mentor we ate ng'abaddeko muki mu kitongole. Oh, Dokita Dorothy Kisaka. Saka oyo nga PS, kyemmanyi agenda muyambako muluŋŋamya. Kansuubi kyemmanyi nti bava mu kitundu kyekimu, ajja muluŋŋamya akole ebituufu, kubanga wabadde ensobi wonna Dorothy alabyewo. Azirabye. Awabadde obuzibu wonna amanyiiwo, abalwanyisa ekibuga Kampala abamanyi, so ajja muwabulamu obutabagenda nnyo. Lukwago yamutemya akakule. Anti kati abo bafailure. Omuntu failure yenna, buli lwoba okola ekintu ekiyamba eggwanga, agamba ebyo tebijja kukola. Ani failure? Lukwago. Lord Mayor. Ii. Leka naawe, emyaka 15 ali mu kibuga gwe. Oyo failure. Omuntu failure yenna, buli lwokola ekintu ekigenda okutambula, gubanga omanyi sitaani ono asobola okulowoozesa nti ekintu ekituufu kikyamu. Oli ku Salamu TV, otimbola emirembe, eddoboozi lya musuubuzi. Nyongera okukubiriza okudownloadinga app ya Afro Mobile, ejja kukuyambako okulabika nga at least ogoberera Salamu TV wonna wooli. Omusuubuzi, okyakyankya, okaaba oba omusaaniiko, mbu ajja kuguyoola enguzi, mbu ajja girwanyisa. Wetudda wennyini tukoma.